Tusinzira Kampala Uganda nze waso Emmanuel. Aha. Edikenza atamukidde abantu bana Uganda mwenna abatadde abayimbi wano okukikaliriro. Eludawo no lwabayimbi okuyamba abantu lwava ku Jennifer Full Figure. Lwe yali ku dembo oku n'akalakata abantu n'abagaba bayimbi muwe muyambe bantu mubaddize ku ssente bamaze ebbanga ddene babawagira amulete n'abamenya buli muyimbi leeta ssente nafuka leeta ssente n'abagamba nti ke kaseera muddize ku bantu bammwe abantu babawagidde nnyo n'ebigenderako ng'ebyo. Okusaba kwa Full Figure kuno tekwasanyusa bayimbi era abayimbi basinga kyabanyiiza. Kenzo y'omu ku bavuddeyo olifanya olokuwa kafala ni ngalia mukene na akawunga mwa Ivory Coast. Agambi abantu nti mulekera okutusa basi obuyambi bw'emmere. Naffe bemusa obuyambi bw'emmere tuli bulungi tetulina ssente. Kati yenga Kenza agamba nti milioni zenga bisatu n'okudaagulu zaffe ennaku ezo. Olw'ensonga za coronavirus. Nzukira yategeeza ekivulu kino ekivulu kye kya festival. N'olwekyo Kenzo avuddeyo n'ayanukula bannayuganda bagamba nti bannange sibuvunaanyizibwa bw'abayimbi kugabira bantu mmere. Obuvunaanyizibwa obusooka obw'okugaba emmere buli mu mikono gya politician ne government, so si bayimbi bemutadde ku kikaliriro. Agamba nti mubasaasire nabo ng'abayimbi tebali bulungi tebalina kasente. Jjukira abayimbi abasinga tebasavinga olw'okuba bakola ssente zaabulinganaku ze bakolawo ze balya kye kisooka ekyokubiriria living an expensive extravagant life. Olw'ensonga ntusanga omuyimbi nabagamba ng'alina bamwerekeranga 10 kati atenga bonaino bali sana ba maintain wagana kubanza nga musajja atafisi za osend kati bitu kabino biba biguddeo biba sangolus anaweya. Kenza agambe bane mubavunanira bwerere nabo te bali bulungi te bayina sente mulekera okubaka ande mmere babo no bali kumukene naga bali muna akizula nti abayimbi bali bubire mujjo okumanya juzi mwala bali chona milioni ngani yatabuse ngalajana agama te wali sente jjo mwala be Bruno Kenga ateka OTV bamwe mwaka wunga kale no embeera si nnungi generally mbayimbi era temubanyigiriza nnyo kiwanvu okusinziira ku Edikenza agambye nedda sife tunobawa emmere ayina ssente zajja kugwagulira emmere atalina ssente zajja kugigula si byampaka emmere musoke mugisabe gavumenti nabani ab'obufuzi be bagirina n'abagamba ffe kye tuwaddeko tumala ffe tuliyimba buyimbi awadde ekyokulabyeko n'agamba nti singa gavumenti egera ku makya negamba nti buli muntu akayimba koyina musimiyo ka GM mulowooza bannayuganda bayinza beerawo batya nga temuwuliza ka music n'agamba nti bwe kyebabadde kya music kimala mulekerawo okubakunya emmere n'ebigenderako ng'ebyo. Nze waso Emmanuel tusinziira ku lifestyle okuba nga tuwuliziganya nammwe.